Susan Makula woboli mugezi duka mu Uganda. Bweruko oluliwo meji omu akola ku timu ya Muhoozi Kanyerugaba bamulagidde kubanga jukira bakugisaamu olubuto lwa Richard olw'omwana kyovola kyekyattisa Richard pasa bugingo bwe bafayininga nti oli lubuto nga lwa Richard ne bamukuba amasaso kimanyi bulungi ekyo sawa za kakati oluko oluliwo lwakutta gwe Susan Makula bw'oba oli mugezi va mu Uganda sawa za kakati Susan Makula Boboli mugezi va mu Uganda. Assalamu alaikum Azore Sudiman.